Altesa Studios, impacting generations. Switch your bulungi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Onzingi dene zete Kambuli nene mama wange Kumamu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweba somya Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omutima wange gwalonda Kole wanu Monika Wanjo Wano bulijoma nyiwo Wano suwa mugisha Hii wano tubera wane mugisha Mubera ne mugisha bulijo Mugisha tupangisa fembi Teyangamba Ibu wakajia we mirundi emeka. Eche nakulabyeko oyagala okumanya. Haa, muna ekituufu okumanya kakati kankubulire. Olaba ba chairman. Kati chairman wetwali tujja wano yatuwandiika. Olaba lwe bajja tugezenga oba balina ebakebera ne basangamu abantu basatu. Oba n'ofunira wano obuzibu. Naye kankubuze. Chairman ajja okukebera temukyaza. N'abagenyi yababagaana. Ani dobero ino okukyaza omuvubuka. Obero ino kuchaza. Aha, kati ama nyoyo mgeni agenda nza atabira. Wano nzija kubala bako na ngenda. Hei, kakati Monika. Kati waka chara wane mirundi emeka guwa mgeni wa wano. Najwa ya gala kujimanya. Neda, jesti. Nga mbanti nakajawi mimu. Chia unyiso kubanga wano badoma nyiwa Monika nga sichimanya. Nze sikulaba nga kwa wano mba deni kulaba kugalaji. Wacho kumanya manyo. Hei, walio suze woko. Wano. Kubanga nende na kuzemanyo gende wa fewaka nesiko mao. Simanyo. Tomanyo ba wali yosu zeko wano. Simanyo. Ni Monika kankubuzi. Wana sulao, simanyo. Kati mugisha game nti agenda kuja omusangewo oba ya kusangewo. Uwe njaga lila wenzi jira. Ulimba. Tabanga ya kuwane kopi ye chisumuruzo. Oba chikusulira mukamulino wachisanga. China mwabuzivu. Hani danjagala kumanya olaba waleke ekisumuluzo mukamuli nti gwo kisange omubbi ye na kisanga amubbi amanya ddan kikiri mukamuli gwaba ababbi bayine gwiso kati awakiri Monika akuwera ddala kopi ne manya nti kopi za wano tuziina aba singa wabawe ekibula manya mugisha wabasi ya kitute nga nange sinze kitute owokusatu ayina kopi owokusatu nga yani oyabbye atika tuba tuziina basatu kopi Gwe, nze, ne mugisha. Ndeka. Akuwera dala kopi, mfejo kuleke bisumuluzo mbumuli. Tajija jimba, sijagala. Mwibiba bibi yunga biyakunzi bisa. Ababi wabana ababambo, Monika ya bie bintu. Nyeda, kare tu inza no sanga uwe chintu. Monika uinzo kuja wano, tugezenga waya gado tukuwa kwa surprise, no tulete na yo KFC. Wani. Mbani no kumanya, yo KFC, bisumuluzo tubi inaba satu. Mugisha yeya jirese, wabagwe kubanga sinze mba na jirese. Liba na ye msajja watu. Olimu nyumia. Nino kunyumi inkiliza paka mugisha wako lachi, wajira. Agambi ajia. Ajia. Hey, kati nechi dala. Monika. Mugisha mwagala ni vya dala muli siriasi, oba muli ba friends. Liba nage. Njagala manye kubanga. Nze na kugamba. Mbuchi. Omugaga kwagala. Kambuze, lwaki olumirirwa? Yeah? Ofuniramu wa? Omugaga kusasula. Yeah? Omugaga kusasula? Tansasula. Ninze Monika, nze kati ndi businessman. Yeze. Banda. Obadde ombuzeeko.
Anti kati gutambula nnyo. Anti ntambula era ne bwembaddewo era mbeerawo. Ate kati bw'oba emmotoka yo tefunye buzibu gireeta ku garaji. Okimanyi ebiseera ebisinga tetulabagana mpozi era okunyumya obunyumya ku ssimu. Naye n'akasimu Jose olwawo era ndowooza ekikuleese wano walaika waliwo ensonga ey'amaanyi. Naye ndoolaba. Gwe nkumanyi. Ndero just mukwano mukwano. Nani mpulidde nga nandiyagadde okukubuuzaako. Mukama yeebale. Adai, ky'ogamba nze etambula ku bwabizibu. Garaji ekukkiriza okuvaawo gwe. Hey, kati bano abaana bwe batabantawanyizza nnyo. Ebintu bitambula bulungi ate kati ennaku zino bakolera ddala. Bali serious mbakambuwaliddemuko. Yowa. Muli mutya. So far, embeera tebadde mbi. Mbeerawo wano, natukunda, netubeerawo mu mbeera yaffe bwetyo. Natukunda takuva ku mukamwa. Natukunda. Na yantegeera. Ate nange namutegeera. Naye nange era ndi mukutereeza. Waliwo nange bendabaalaba. Osanga nange naafunamu omutuufu. Labira ddala. Waliwo era. Lwakuba kale nze mbadde sibipapidde nnyo naye kati njagadde embeera wavunaanyizibwa mpisibwamu nnyamaazo. Naye Jose, era omuntu okubeera nga wavunaanyizibwa oyina okubeera n'anyiga ettooke gw'ogenda kulya nga mu hoteeri paka. Kikulu abaana b'obuwala bano oba muno mwafunira obuyaaye obutwali nnyo naye balabise nnyo nga buyaaye naye kati nasazeewo kama mbaya mimba. Sikiddamu, sikisazaamu. Era omwana ono singa anantegeera bulungi bw'ati. Gwajja n'okubeera best man wa. Sikiinaako obuzibu, aliawo kumpi. Era ojja kubitegeera lwakuba sitera nnyo kwagala kujjula bitannajja bulungi. Naye kati emirandira gye ntandise osuula nti ye ebweru eyo mpulira ogenda nnyo e Japan. Naye mbadde nyinawo k'ekyuma kye mbadde njala kinyambeko mu mirimu gyange egya garaji. Nga kiyina kuva Japan? Sooka ombuulire yo bizinesi. Kaakati ate kampuni ebitambuza iyo. Oyina wenza olemererwa. Anti ensonga lwaki nsirise yo bizinesi ezo ssente? Mbadde kyagala nkikutume okindeetere. Kubanga ekyamazima kiri nti waliwo kompyuta gye neetaga eri mu miliyoni zinga abiri. Nkitegeera siŋŋamba nga siyiguze wano naye ate wano bagiseera nnyo. Kompyuta ya mmotoka kika ki eyo? Yo emmotoka zonna ezikozesa kompyuta ye esigala eziraba bulungi nungi nnyo lwakuba kale baŋŋambye eri mu miliyoni zinga abiri bwe mbabuuzizaako. Wano ewaffe? Mbabuuzizza kuba wano naye nga bumanyi ku mukutu bibaako neŋŋendayo nenkebera kati neesanganga ndowooza mbulako millions nga 15 naye nga kibadde njeetaaga ate ndaba yeebulamu kati ne bino byonna abaana bye badda wano okundingisa obudingisa nga kasitoma bw'aleeta emmotoka eteerera mangu eyo neegenda neetera mangu neegenda. Jose, nasoma ebitabo. Nze mmanyi nti wossa wano ofuna, wossa wano tofuna. Ugwe, n'omala okwatagana ne manager. Ennaku yeeba ewedde. Tojja kuddamu kukaaba kintu yadde n'eki, kasita kiba kya byansimbi. Naye nga nze bw'ondaba ne Mugisha bw'ali, tweyiya bweyiya. Temweyiyizza bubi. Temweyiyizza bubi. Naye nze ndowooza. Lwakuba oyagala nnyo Mugisha si mukwano gwo? Mukwano gwange. Lwaki Mugisha omuteeka ne mukama wammwe? Bw'okuba kwagaliza mukwano gwo mwagalize. Nti kati mbadde nkusuubiramu bigambo byakuŋŋamba Mugisha mwagale nnyo, Mugisha tomugattako musajja mulala, muganda wange mwagale. Naye ebigambo by'oŋŋamba olinga tayagala njagale Mugisha njagale omusajja. Nze manager si mwagala yanneesibako, njagala Mugisha. Lwaki tomwagala manager? Bana ebi n'ebyomukwano guba mutima, simwagala. Monica? Naye olinga nkaka mwagale.
Monica bakuzala mu town muno bakuzala ku kibuga? Ye. Monica, ogambye bakuzala ku kibuga? Nze ndi wa ku kibuga kuno mukwano. Mhm, bade manyi nti ku hoteli ya mwajja kola sente na yola bikoliwo kumala bumazi budde. Monica bwobo oyagala sente, mugisha kabakafu. Nze kakati labako, nze mugisha mukwano gwange. Naye bwe sina kwagaliza nnaku olw'okuba mugisha mukwano gwange. Kingo nnumiriddwa nnyo. Mhm. Ndi mwanyoko. Nnumirirwa mugagga. Olumirirwa mugagga. Mhm. Sente ze zigani? Kambuze ne bwakuwa sente ozigana. Manager. Naye kya manager, nzijukira okugamba ofuneyo mutowo. Mhm. Omuwe manager. Aneda, kati bwobo yagala nkikole. Bwakuwa sente zigani. Ekitegeeza kati bwenzira yencha ku mulimu ngambe manager nti omuwala oyo takuliiko muveeko ayagala mugisha. Mbimugamba. Ndi kubuuza ofunira muwa. Ndanze. Ngofayo nnyo. Sikufayo. Nenze nnumwa. Eno nkulaba ne mugisha. Eri nkulaba ne manager. Sagala majambi ya kugaraji mujja kwete matema. Teri yo nalumirwa nga talina kigendererwa. Nine ekigendererwa. Kyekiriwa. Sagala kwete matema kugaraji. Mugisha je kusanga ne manager amukube ekyuma. Amukube nyondo bamukube supana. Abagenda okwete matema kuliko muganda wo oba kitaawo. Kuliko bosi wange ne mukwano gwange kubagenda okwete. Kitegedde mukamawo ne mukwano gwo tekuli wa kikaacho. Ati bosi wange boyete mane mugisha mba mfiriddwa omulimu. Mugisha weyete mane bosi wange rent ajja kunka lubiriza. Ne banange muntu gwe. Anyway, katika mbuzi. Nkoyo olaba oluvudde ku mulimu nenzija. Ndabe mugisha kakati agenda kunzanga nze nango nkoyeza kati kankubuze yo kinombuza chiri kankubuze ye kisemba yo nkuleke mhm ekisemba yo mhm mugisha bwajjo yagala nfulume ngende mbaleke mwembi obansigalewo mugisha angaze kati kankubuze mhm bwajja nazela ba mugisha right gwobo sigala college ekitegeza ngende ngaze Bwamule bangotu wa mu space byafe babiri. Mba wa mu space? Hey. Monica. Eh? Anti wo kumuli mwashimanyi nti ochalira kumugisha ne mufuna space. Ndi mwana muto. Mm. Mm. Kale. Katumulinde. Yo singa kunyumirwa TV chinji kutereko. Kubango ngambye bigambo bikoye nkukoya. Mm. Mm. Zanyumira nyo kulaba ebina Uganda. Eh, hey, mm. Kati TV ebirake ebina Uganda anjimanyi. Eyo KBS, kan kutereko KBS. Chogo kola. Kan seke namu. Eh. Sokoleke, emoto ko genda tandika zikanika ku computer. Mwe mulembe kati tulino okulinya levo. Mukono wano bine ngeri bije birwisam wano babiseram binsoro biki. Naye Singo chejileri ngabo bimanyira bulijo bingamba kintu kiyinza okubanga ate kisesem weze no kituka ko nga kiri million zinga 15 kati yawo awono ngutegedde kati yawo we ngambira nti ogenda kunsika yokko ku mukono million 15 usobola kujitusa ekyo nayo amanga nawe le kiti ko naye Jose, katika nkubuzi, awawawo, baani abagenda okanikira we motoka. Chukuru neche chivuzo. Na ingenda chichu usamu kuku system yonna. Kati ingenda chiza kumutimba gano. Oruku mati ndese chume chetagi wa sivi nji nyuwa na Uganda. Era bajaba bachinonya, wanu unaku ntemiru dindo uzanzenge ndo kubana chuta. Hei. Nzenge nokubana cho kati singo bonso bodo okufunira munzo 15 ezo nezi ne 5 ngenda ziwa gwe zenyina mu gwo kirete then bo tunagenda tukola mpola nechi mwete zijana lwawo ne Jose sente zange zikola sente zikola kati milioni 15 oyina 5 5 zoezi kati chiriko shipping Iye kambuzi, ochagala mu bbanga ki. Andi kati era kibadde kyetaaga kuba wonyo kubanze natandise n'oyita mu banene bange. Nga nze mbalaganga n'ekiriwo. Kisobola okutuuka mu weeks nga bbiri. Ah! Kumeri. Tekisobola. Tekisoboka myezi ng'ebiri kwesatu. Okubanga tukifuna wano.
kitegeza ngadde nkipapidde. Anti okyagala. Wetavu amaanyi. Naye kati kankubuuze. Sente nze ongambye kuwe 15 zo nsobola zikuwa. Ne sente nkozi. Ati emyezi esatu nga tekinnatuuka wano. Ate nkuwadde 15. Ekitegeeza gw'ogenda zimpeera mu bbanga ki. Kuba nsuubira tetujja kuyita wala nnyo. Sente zange mba njagalamu amagoba. Okay. Kati miliyoni 15 oyinza kuziyagalamu magoba genkana ky'obungi. Jose gwe wange. Kati kino kankikulekere. Mu 15 kati ubade emyezi 6. Gin'esatu nga kiri ku shipping kijja n'esatu onsasule. Kakati myezi 6 gwe nga tonyigirizibwa omulimu gusigadde nga bwe guli. Njijja n'ogamba ntala alese emmotoka n'ogikola nga bw'obadde onkolera nga tonneekwese. Oyagalamu sente mmeka gwe z'oba onyongeramu? Kale kikiri nti engeri gyekiri nti gwate gw'omu gwakireeta nga bw'obimanyi kubanga era kino kisigala kumpi kyaffe ffenna bwe nkuteeramu obukadde 2 ng'amagoba n'enkuwa 17. Naye oba tonsedde? Sikusedde kubanga magoba mu myezi 6 Jose. Obukadde 15 bukole 2 kuluntalo obadde ogamba ziyinza kubanga meka kubanga bintu ebyo tukyetaaga nnyo ate era kundi eganga atali nnyo. Monica wanjima olyo seno jja naye oluddeyo kko mbadde nakutumiza dda mbadde biza kikinga tuli musanyufu bulungi olweri obadde otyo n'oba otya. Bani abakunyiziza? Maneja ontumiza oyagala mmere. Hey, kyo kituufu enjala ennuma naye naawe kennyini mbadde nkutumiza. Oli otya? Ndi oli otya. Naye kiki bakunyiziza? Tali musanyufu bulungi. Onsobera nkulengera eri ng'abantu oyogera nabo bulungi naye bw'ojja ewange olina engeri gy'otta feesi. Monica onooba otya? Maneja ogenda kulya mmere ki? Yes, fine. Olina enkoko eri? Jee. Ogenda kuleeta esowaani 2. Ate endala yaani? Gwereeta esowaani 2. Leeta esowaani 2 endala yaani? Endala ya mulungi wa. Yaani oyo oba? Ya beautiful. Kale kankugambe endala njagala tulyeko nze naawe. Bulijjo okimanyi nti ono alya n'oli alya emmere egenda. Ye kano wali okalabye. Ne kano kako. Kakati manager. Bw'oba nze oyagala kungulira mmere. Nze mpaamu ssente. Monica, come on. Kiki? Ky'ogamba ssente ky'ekizibu? Ssente ku nze si kizibu. Nze mpulira omutima gungambako ogulira mmere tulyeko naawe ffenna. Ssente si kizibu ku nze. Okitegedde? Kakati manager. Mmere ngenda gireeta. Enkoko ya 6. Enkoko ya 6? Ate bwe mba njagala ttooke na nkoko byokka. Anti era ettooke lya bbeeyi kati. Kati gw'ogenda kulya ki? Saba by'oyagala. Ogenda biraba nga mbira eso. Switi obulungi bw'obusuzi. Mumutima gwonsa babutunze. Buzudde gwe wange. Onzingidde ne zente.
kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalunda Kali wanu inamili